Kitalo nnyo kitalo ddala, kitalo nnyo kitalo ddala. Tutwala okusaasirwa kwaffe eri Grovit Omutujju okuvibwako maama we olunaku olwaleero. Amawulire agaliwo si malungi, mawulire ga nnaku. Grovit Omutujju afiiriddwa maama we, oyogola ba mbifaananyi. Maama we amuzaalira ddala ddala ddala. Afudde era nga asangiddwa mu buliri ng'afudde. Ndowooza yeebase bulungi naye bugenze okukya abantu bagenda okulaba nga eyagenze mu buliri okwebaka balaba tazuukuka. Magenda otuuka mu buliri okumukeberako nga teyeenyeenya nga kaawedde mudda. Maama wa Grovit Omutujju afudde ekitanyo kitalo ddala era tutwala okusasula kwaffe eri Grovit Omutujju. Ensonga eyamuleetedde okufa oba emuviiriddeko kuba nti ate ava mu bulamu bw'ensi eno maama Grovit Omutujju tennaba kuba nti ate eyogerwa. Naye amawulire ge nnina oba amawulire ge nfunye galaga nti maama wa Grovit Omutujju yeebase nga mulamu. Wabula bugenze okukya ku makya bagenze okwagala okuddamu okumuzza okusoba okumukeberako nga yafudde. So mu bufunze maama wa Grovit afiiridde mu buliri. Oba okitegeera oba gwe osobola okukiyita nti afudde kikutuko. Okitegeera? So tutwala okusasirwa kwaffe eri Grovit Omutujju ng'omuntu ssaako n'ab'enju ye n'ab'enganda bonna. Omwaka guno tegubadde mwangu eri Grovit Omutujju. Omwaka gubadde guli so challenging. Ebintu ebibadde bimutuukako obadde obiraba, ebivvulu bimusaze, abantu bamuvumye, eno biki? Kugamba challenges zibadde nnyingi naye ekintu ky'okuviirwako omuzadde ate kyo kiralamu. Oba okitegeera kyo kiralamu. Kitalo nnyo kitalo ddala. Maama abadde mulamu, maama we abadde mulamu naye ebyembi bugenze munnange okukya ng'afiiridde mu buliri. Era bw'oba ng'onnyonnyola bulungi nnyo osologamba nti afudde kikutuko. Naye twala okusasira kwaffe eri Grovit Omutujju. Tutwala okusasira kwaffe eri ab'enju ya Grovit Omutujju. Nammwe mwenna mwenna abawagizi be abamwagala abanyumirwa muziki we ng'oggyeko politics nga mumutadde ebbali. Nkimanyi Grovit Omutujju ayina by'ayimba n'obinyumirwa newankubadde si byonna. Naye ayina by'ayimba n'onyumirwa n'ozina. So osobola okumukungubagirako, osobola okumusaasira ng'owereza obubaka mu komenti n'omusaasira n'omukungubagirako. Enteekateeka z'okuziika tezinnaba kuba nti ate ziyisibwa era Grovit Omutujju talina kyeyayogedde ku nsonga eno kubanga bw'omanyi nti amawulire nga wakagafuna ag'okuviibwako maama tosobola kuba nti ate obeera mu mbeera nnungi naddala nga maama we obadde okimanyi nti abadde mulamu tosobola kuba nti ate obeera mu mbeera eri nnomo. Naye tutwala okusasira kwaffe eri Grovit Omutujju nti kitalo nnyo kitalo ddala. Omukama Katonda omugenzi amulamuze kisa era amusonyiwe ebyakusobako. Grovit Omutujju ffe nga aba CEO Michael Uganda YouTube channel tuli naawe mu mbeera yonna era tunywereddwa wamu naawe. Nze n'abagoberezi bange baviewers bange bonna bonna tuli wamu naawe era tunywereddwa wamu naawe. Kitalo nnyo kitalo ddala ekya maama wa Grovit Omutujju afudde olunaku olwaleero, asangiddwa mu buliri ng'afudde. Ng'emawulire agaliwo ku sayidi eyo. Kitalo nnyo kitalo ddala.